Abagwira 16 okuli bannansi balwa ne DR Congo baddiziddwa mu nsi zaabwe. Omuvalo okuyingira Uganda mu bukyamu. Kkooti y'ekisolo ng'ekuliddwa mu kyawusi waako egamba nti nga 18 omwezi guno abantu abaakwatibwa. Poliisi y'enyakabandi mu disitulikiti y'ekisolo kiro nga bali mu bazzi nga badde mu mbeera n'ekibuga nga tebalina biwandiiko bituufu. We have migration which is in charge of allowing people in and out. And I thank that lady who is in charge of migration. She has done a great job. Okusinziira ku RDC, Shafik Sekandi bano bakwatizibwa ewaabwe nga bayita ku nsalo ekyanika olubannansi ba DR Congo 10 n'obaddizibwa ewaabwe nga bayita ku nsalo ebunagana. Abakongo tekwatwala aboda ya Bunagana tebakwasa situti ya Congo ebumize babatwala ewaabwe. Abanyarwanda tekwatwala aboda ya Kyanika tebakwasa situti ya Rwanda naye bafunze ebekera. Sekandi agambye nti omuntu aba ayagala okujja mu Uganda naddala abagwira balina okugoberera amateeka mu kifo ky'okuyita mu bibira. Okwonga amateeka gali kandi muleba na Uganda kamu eri abantu bakunda kunabeka. Sende wa ero se yokutana ekisolo abeli bizimana ategeza n'ekisolo ya buli muntu naye nga tebajja kumalaga kiza bagwira okugenda nga tebalina ebyogerako. Ebyo nga biri bityo omudumizi wa PDF Jeno David Muhoozi alabudde abenga ne bannamwandu mu magye ag'eggwanga okumyukalala ebintu by'abannaabwe n'agamba nti kibawadde akaseera akazibu eri endabirwa y'abamulekwa abasigadde emikono gy'eggwanga. Bino bibadde mubaka omusomeddwa Kanosirwa da Adolf ne mudumizi wa Service Brigade mu UPDF mu kusika Kapitaani Richard Mugirwa okubadde ekisibu mu ggombolola ekiri omudisi Rakai eyafudde ekibwatukira ono ategeeza nti okwerumala omu ku bannamwandu nga bakala n'ebyogaga by'abasirikale ebikubawa okusomoza okw'amaanyi. Omuntu omwesigwa ekyomwesimbu ekisooka omukozi mugerwa mutetenkanya abadde mutetenkanya abaana bano nja bakuza nange kyenkanyi nja kukola ekisoboka kubanga ndi mukazi mukuzi kirungi nnyo UPDF bannange mumpadde entandikwa ate nsanyuse nnyo. Yeri Van Father Frederick Kigundu asinzire mukusabira omugenzi n'asaba abasirikale ku buli ddaala lyonna okutegulumiza olw'ebitiibwa bye balina. Bimuyigireko okwagala abantu, okuweereza abantu, ate era tusoomooza nti ne mu professional zaffe zonna obulamu obw'eddiini bulabike. Ejeri wadde y'amabuguga 15 okuya bakuwolekwa ne bannamwandu. Omugenzi azikiddwa mu bitu ebijjuvu. Keti atuzaalirwe naye Josephine Weber kusakidde gulino lwa Bukedde TV.